Abuja. Kino kye kifo ekisangibwa ekigwa mu district ye Wakiso. Gavumenti yazimbye okukiwa Ababazzi abaliyo mu 1532 nga babadde bakolera Nsambya ku luguudo oludde Gaba. Beyalagidde okukyamuka esobole okuyisaawo oluguudo. Olwaliro mu butongole gavumenti lwetandise okusengula Ababazzi bano era ebimotoka bya poliisi byo bibayambyeko okutikka ebyamaguzi byabwe nga bwe bitwalibwa ekigo gye basenze. Okusengula Ababazzi bano kukoleddwa wakati mu bukuumi obw'amaanyi okuva eri poliisi n'amagye okukugira abantu bano okutangira ekibadde kigenda mu maaso wadde nga tekirobedde abamu ku Ababazzi okukalambira nga bwe batagenda kwamuka kifo kino okutuusa ng'obukulembeze obuliwo buyimiriziddwa kubanga tebukumpanyiza myeyano. Buli omu alirwedde okutiika ekintu kye ku mmotoka tugende naye nga si mu buwandiike abantu bayirwedde kutiika bintu nga Saddam tawaniza ova mu buwandiike. Ffe kye twagala ze ssente za yunivasi yatuwa zituyambeko nga tugenze eri okutuyambako mu byokulya n'entambula mu myezi ezinatusooka. Ababazzi bano balumirize yali ssentebe waabwe Moses Saddamo okubulankanya ensimbi zaabwe obukadde obusoba mu 9 ezaabaweebwa ekitongole kya UNRA okubayambako okusenguka nga kw'otadde n'obukadde 10 omukulembeze eggwanga ze yabawa okubayambako mu kwekulaakulanya. Pulezidenti wano yatuwa ebyuma n'ekiyamaani n'abitunda n'aduwa ssente za sako nazo tezirabika. Kati kye twagala kukyusa mu bukulembeze tubadde tusuubira okubanga Saddamu essaawa zino ali munda naye Saddamu baamutadde n'emmotoka ne bagita wabadde wakayita olunaku lumu ne bagisika. Twali twakava mu meeting atukakasiza nti Saddamu tagenda kuddamu bakyamaani w'Ababazzi b'Ensambya mu ssaawa nga ssatu twagala mukulu Saddamu yali mukomera nga bamutadde n'ebintu bye bamukwata nabyo nga biraga takyayina musango gwonna. Akuliddemu okusengula abantu bano okubatwala ekigo nga ye Meja Kuteesa M okuva mu ofiisi y'omukulembeze eggwanga atubulidde nti ensonga z'abantu bano bazimanyi bulungi nga ne Saddamu gwe beemulugunya akaali mu kunoonyerezebwako akakiiko akalwanyisa enguzi nga kasinziira amaka g'omukulembeze eggwanga bw'atyo n'abasaba okubeera abagumiikiriza. Kati baawaawo omusango mu anti-corruption ye taking is over Saddamu era mu kuinvestigatinga bulungi ate tubasuubiza nti issue ya Saddamu egenda kubanga mugifollowinga nti afazaala abantu ba Nsambya kapenta zibonna bagenda kufuna justice. Twagadde okugendako ku kifo abantu bano gye batwaliddwa kyokka ekitukubye nkikwe kwe kusanga ng'ekifo kyonna kikumibwa amagye ne poliisi era ne bannamawulire tugaaniddwa okuyingira era ebibadde bigenda mu maaso tubikutte tusinziira wabweru. Buli omu agenda kuyingira ekifo kino baakibazimbira kyammwero. Kino kireetedde Ababazzi bano okwemulugunya oba ddala ekifo ekyazimbiddwa bakirinako obwannannyini era ne kireetawo okuwanyisiganya ebisongovu wakati waabwe n'abakulembeze. Akatale kaba kazimbiddwa nga k'Ababazzi b'Ensambya kagulwe essaawa eno Ababazzi b'Ensambya buli mukusengu bajja ku kifo kyabwe essaawa eno lwaki waggale wagulwe abantu bayingire mu katale ku nsonga eno Meja Kuteesa akakasiza nti ekifo kino kyazimbiddwa ku lw'Ababazzi kyokka n'abasaba okubeera abagumiikiriza nga bwe beetegereza ebikyetaaga okutereeza okulaba nga bakola watali kutaataaganyizibwa. Ebya leadership ebya katale because bagamba katale eri tubajja kufuna abantu nga bw'otandika bizinesi abantu abadde bagula kuva ku Nsambya wano ku kkubo bajja kubasanga eri fasite yaabwe nene ate nungi muzeeyi gy'abakozi eki gy'abazimbira. Ronald Kitanda, BBS Telefaina, Ageesigika. Kale ensonga z'Ababazzi nga tuzitadde ku bbali akakiika.